Amanya Zenakai Halima kandi mukyala Buganda nga neddira Mbogo nga nzaalibwa omwami Makumbi Ahmed awamu n'omukyala Nagadda Hatija nga bwe banzaira twali mu Najjembe akalo bakayita Sese ne bwe twajja tukula abazadde twasembwa ne tudda e Lugazi era kati tuli batuuze ba mu Lugazi na Mmengo naye nga nsibuka Najjembe Sese era nga nkolera ekitongole ky'ebyobulambuzi Uganda Wildlife Authority era nga nkubiriza abantu bajje batutule bwe natandikira emisinde kino bannaayo olugendo lubadde luwanvu natandika emisinde ddala ku myaka emito ddala ate natandikira emisinde ku kyalo nga nkyali ne jjajja ndowooza emyaka gyalinga nga nkyali mu bwe natandikira okusoma kale bebi to ekyalo kye twaliko waliwo awessomero naye nga sindene nga lisomesa mpaka nga kuwetu naye nga buli lwe batuwa chance ne tukola tugenda kubiya okuzanya ku break ne tukola oba kkapa egoba emmese nga wembeera kkapa nga nja kulya emmese zonna abaasoma ne muzanya kkapa egoba emmese mu bimanyi nga ne mmala mbeera emmese nga kkapa tezijja kulya so ekitundu kyatandika okweyolekamu eyo embeera ti naye nga mama wange yali mukyala nga akuba teyafuna chance kugenda walanga gyetuuse naye nga ne mama naye ngoba nkoza omusango ngaayinza okugoba kati engeri gyeyangamba nga nti bulusi kamulize neewulira mu musingako nga tuyinza okwegoba ne twetoolola ekivaamu nakwata naye gye nagenda nga nkola atakyasobola kola ki kati ye mama ye yakindabamu naye tekyali kyangu kukkiriza nti oba mmere biki n'antwala ewala ate nga famire gye nvaamu b'omuli baali bamanyi nti maybe emisinde tegirina gyejja kuntwala ng'ate bo bagamba nti wali olabye ey'omuganda omuddusa ow'amaanyi ffe kye tukwagalamu osome ekisookera ddala ndi mwana asooka maama ne taata tuli bana abawala basatu omulenzi omu kati nga baagala mbeere example ennungi eri bato bange kati nga bagaa wenaabeera nnyo mu sports oba sijja kusoma naate nga nze muli mpulira nti n'embeera abazadde gye mbalabamu si gye njagala bakole ki babeemu ti kale egyo emyaka nali awo baire nali nga myaka musanvu naye abazadde baavaayo mu kyalo gye twali ne badda e Lugazi ne bandeka ne jjajja bajjajja babiri kati we nali ne bajjajja ne batandika nga akasomero kaali kumpi awo ne batandika nga batuwamu egya kiraasi ez'emitindo egya kiraasi ezaawo nga balaba nziruka nziruka kati ekyavaamu nga ntuuse mu kibiina ndowooza kyalinga kyakubiri awo nga nnina okukyusa essomero yes nali mu primary nga nnina okukyusa essomero nzireko ku ssomero kale erisingako standard kulino kati essomero nagenda baliyita Waswa liri omukyalo ewa jjajja wange baliyita Waswa naye nga nnina otambula akagenda akawera nga tambula kilomita nga nnya naye si nze ke yali atambula abaana bangi ku kyalo baali batambula kubanga tetwalina ssomero ly'amaanyi nnyo lyaliwo ku kyalo kati ndowooza mu kutambula okwo nakyo kyayambako talenti yaye nti kubanga watuuka nga leeti ku ssomero nga bajja kukupanishinga ng'abaana abalala nti obasomesa bajja kukuba nti oba otuuse leeti so ng'oluusi tugendamu nga tuddukaddukamu bwe bityo naye kati ne Waswa olwatukayo ne batuwa eza kiraasi ezi ne nziruka era abaana ne mbasinga ne batuwa okudduka n'abaana aba kiraasi eza waggulu ngera balaba nziruka bulungi naye ngera nga tubagala adodduka naye kubanga twali tukolera genda naggalama we mukono nti wotuuka kujja disitulikiti omuddusi w'amaanyi naye ngera bagamba nti era tojja singa eri wali abawala abadduka biki nga omanyi nga ffe bakkiriza nga bagamba nti maybe abalubaali basinga okudduka myaka egyo twali tumanyi bwetutyo naye kati nze iye we yawuliranga nti nziruka naye agaba omwana atagenda kusoma naye ate kati ewaswa nanjijjayo nga wawulira nti nziruka agamba maybe sijja kusoma nanzize Najjembe kati we nadde Najjembe ate nga ntambula olugendo luwanvuko osinga luno lwe mbadde ntambula ni mbadde ntambula kilomita nnya eno ntambula ttaano genda n'okudda naye ngaera abaana baaliwo abatambula kati awo three class awo menze nga nvumbyemuko
kati awo ne batuwa ekuduka egyamasomero enziruka nembeera wakusatu ngaate abakyala bakulu nalinziruka naabaana betwali tusoma nangaali bakulu naga omwana ono tegeeza alina talenti kati nze era olwawulira naga omwana wange adduka kati awo nataliko kale okukkirizaamu kiri kuba mamange yali adduka mamanga yeŋŋamba yegenda mumaaso mumanyinze ti naye nze tenkwagalamu kintu kimu nkwagalamu diguli kubanga mamanga mpita diguli yekuba tiyasobola kusomafuna diguli nze diguli yeka wampita naye nga nkwagalamu diguli nze nga mumayindi kina ti nina okusoma ate nina okudduka so kati we natuuka enajjemba eyo bampaddeyo tudduka ejya eriya zooni bwebityo nenfuna chansi ekwalifying okudduka era Mukono district kati ne batugamba tugenda gendako mu kampu kati mu kampu eyo bwe twamala okudduka egyo batusigaza abaali baqualifyinz kati seeyo ndi ne jajja kati jajja agenda olaba abaana bwe bakomyewo nze sikomyewo naye nga abasomesa batumye abaana ti amugende mugambe haji ntya muzzukulu we takomyewo ali omu kwabo abaana bwe balonze bagenda okukiikira Mukono district ne tugenda bateeka mu kampu kati mu kampu baali tuleetawo ku St. Noah's Mawagali bamanyiwo wamu tibatulete Mukono awo eri jajja yatabuka kati yagamba muzzukulu wange mwagala waka era mbadde ennaku bbiri nga mukomeza kuba simanyi mbeera gyali era abasomesa beesitula ne bagenda boogera ne bagenda nedde omwana mwechansi eri gyali ali mikono mirungi era bajjamulabira bulungi kati munne Mukono ne tubeera ne tutraininga twatulinga wiiki nga ssatu ne tugenda enaggalama okudduka kati ka training ke nafunamu enaggalama nabasinga kati mu kubasinga awo kumbe mukama katonda anzigwirawo amakulu kati headmaster wa Mukono children's home ye Mukono n'andaba okundaba nagaa ono omwana anaayongera ofunamu ka training ajja aba mwana mulungi nayogera ne games teacher wange we najjembe Mr. Igenyi namugamba muwala wamwe twali twagala tumuika sapooti atraininge ate ajja asomere Mukono kibuga osinge najjembe nagamba naye kati ebyensasula nti omwana tugenda muwa full bursary kubanga ekituufu amazima abazadde bange tebaali tebasobola kunsasulira fees w'Mukono children's home baali tebazirina bendazi to nempulira essanyu ly'amaanyi kati Mr. Igenyi n'addayo okuddayo twaddayo ndooza n'addayo naye annyonnyole jajja we nkwaba era ngwe nali mbeera nabo mugenzi nfat kati ya baba mubali wamuta mugenzi wa James Kawamu namunyonyola nti omwana afunye chance ogenda osomera Mukono tiye jajjanga nemira kulaga naye muzzukulu mbadde mulabira bulungi mbadde nkyayagala mubeera naye avire wano nga bagenda n'asoma ne kati awo ne taata oludi yali afunye amawulire tifunye chance balina okuyiiya bafune ebintu wala mu kisulo baireni yali holiday naye nagenda mu holiday mu kibiina ekyokuna neŋŋende okusoma tuuke Mukono children's home ene oluzungu lwali tebaali lulungi nnyo nga omanyi nti ovudde mu kyalo oluzungu si lulungi ngaate kusomera ku mpalo zaali luzungu ntuukayo oluzungu lwe luwa okusomero nsooka ne nsirika okumala ebbanga okumala akabanga ne kye nayagala nti headmaster Mr. Kisawuzi yanjagalanga muwala we era ne kati muyita anko akyaliwo nti naŋŋamba nakaayi ngenda kufunda abasomesa abakuwa extra coaching ojja kaki nga tamuwe na opening nga ojja bwotuseeko omusango era yanyamba nti bantwalanga ne training ebisinde naye era ge nasangayo Mr. Obonyi Peter yali games teacher nayagala nnyo ebisinde kati kyeyakola naga nakayi buli saturday nokukola kulimba okusooka nalowooza oba kiringa kibonerezo kubanga omanyi musomera eddamba temwali bunyobajusi nga batandika tansi kuzimba kaliye y'abasipoti nga lwaki tukutwala fena somero ddamba nagamba soke tukuwayo ka training tomanya tyabamu nenkikkiriza naye nga osanga balina kye bandabamu natandika okukola ka training naye sadduka musinde batandika okutraininga nekiko nebantraininga volleyball nebantraininga n'obuyimba nga ate wensoma balina making sure nti performinga bulungi ntango weyaggulirawo kubanga nali nwana kulabanga kukyusa embeera y'obulamu bwange awo
manchi chenjagala so netani ka onze netani okusoma HRO extension kibina cha chakuta kanyimpa kusama nana netwa nesoma au bifa nalinka chenza ate chirunje nafuna ti mkono bamba nga chance ni ekitongole cha MC kitero ko kutegeka MC nambo ufanyima rwa miezi Ahora,
there before Singapore. Also, I never won a competition. Africa, Glamour, Fitness, UNIT. Also, I won a Khartoum, Sudan. Yes. Now, I won a missing from there. I won a Khartoum, Jab, Sam, Pamiri. The long way through. My page, I won a. Chica, mas eu abro um diário. Eu vou ler a Jenny Gassinha Faiu.
kwali o joining otia o training eno kuni jolimu ya energy no timu yo jolimu nyamba nezirengo nyabala bonna abatanu abangoba
Rio de Janeiro, Brazil. So, era
Uganda twali tuinteractinga nnyo n'abalabu sawa twali mu mbeera tulina okukola COVID tests naye ng'era tulina okukompitinga naye nga nina essanyu nti zaamala ne zibaayo ngawe mwenne omanyi nti emmere yaliko baasooka ne bazisazaamu ne bazongezayo omwaka omulala mulamba so sijeega nti experience yali mbi baateeka bulungi emizanyo gyali mirungi nnyo era gyatambula bulungi era gyayongera okundaga nti bwe tuneeyongera okukola kuba mwala bomuwala omunnayuganda yaleeta gold medal ffenna tuli under coach omu ya training ne management yemu nekindaga nti ffenna tusobola nti bwe tunaakola tuneeyongera nga tukola n'amaanyi tukyasobola okuleeteresiya emidaali mingi omwaka ogujja wali okutishuzizejjako ozeetegeta otya era competition kijja okugamba nti okusinga zetagetinze yamanyi omwaka ogujja bannaye gwe mu butuufu genda beera bize nnyo gulimu world championship zigenda beera mu America ege ate nga gyegyo emisinde gye nawangulamu omudaali gwa gold medal ezezi gyegyo emizanyo gya world championship so nange naliyagadde kuba omuddusi ow'amaanyi adefending a title ye naye nga kati ngayo mumanyi nti twakava mu sizoni nene buli just 1 week emu nga tumaze last competition so sawa zino neewabudde mayindi yange ndabe nga ndi kavaringa mbeere relaxed bulungi awo njatulawomu n'abankwasaganya tupulaninga esizoni eddako naye nga tusuubira nti insha allah ku kimu kijjatambula bulungi katonda yemubeezi ku kimu kijjatambula bulungi owulira otya okuba among the elite athlete okuba nga okompitinga mu diamond league essanyu ly'amaanyi nnyo era ekitiibwa n'ettendo nkyebaliza katonda kubanga ebyo ebimu ku birooto bye nnali nnina era ebyo enewe binnyongera okugamba naddala abaana abawala nti mu bulamu ebintu bisoboka buli w'oliba n'ekirooto kirwanirire nti fayini kitwala obudde ebintu ebirungi bitwala obudde naye olina kulemeraku kwekyo ky'oyagala nti bintu bingi bibaawo mubaamu ebintu ebitagenda bulungi nga woba opulaani nze nga tokoze naye osi eba enkomerero ebintu byakulemerako nakwesiga katonda tusobola era tulina obusobozi okusobola okubeera aba superstars so buli muntu gyali tofaayo nti nva mu famire etyanze era abaanaku oba batya fe tetusobola nedda fe tulina chance okukyusa obulamu bwe tulina nga tofuddeeyo nti nvaawa oba wa so nze era buli ssaawa mba mbagamba success is by choice but not by chance so kiba gy'oli okubeera omuntu ow'obuvunaanyizibwa mu nsi muno oba okutabeera so ebintu bisoboka mu bulamu twekkiririze nagwe middle distance runner olowooza ki kyalemesaza uganda nadala okompitinga n'ensi endala because muli batono ba middle distance runner nadala abakyala enewe nze ŋŋamba tulina okweyongera okwekkiririzaamu nti ebintu bisoboka ate n'abavubuka abali eyo bajje beegatte emisinde kubanga abaana bawano tulina ebitone tusobola naye abaana tebagala bintu byakutuyana kitegeera nti nze ndi mukyala muganda nva kale awamu region ezimu zebagamba tebasobola naye nkizimbidde emyaka mingi awamu ne nannyondo okulaga nti buli omu asobola okukola ekintu kasita okiteekako omutima gwo n'okikola na mutima gwo kitegeera nti fayini tukyali batini naye abaana baffeeyo kyebutegeya abalazeeko nakaya abalazeeko nti ebintu bisobola mujje tukole obulamu busobola okukyuka kubanga buli otudduka ofuneeko kasente embeera ekyukako n'otambula ensi n'ensi ebirungi bingi bye tufunamu tulina zi contract ne zi nike si zabwereere tufuneeko kasente so tuleme okwetuulako tukole emisinde kuliwookola ofunamu so abali eyo mujje tukole ffe tukkiriza nti buli wookola wadde tolina talenti talenti ejja kubanga si buli omu nti ali successful ali talented it's the hard work
hard work brings talent. So mujje tukole ebintu bisoboka. Batatufudde mbu tetulina biki bino biki ebina bijjanguja with time. Yatusooka tukozese ekitini kyetulina tuweeyo ekisinga support ejja kujja mumaaso. Commonwealth next year. Yeah. Tulindire ki tusuubire ki? Nsuubira okuwaayo ekisinga. Oluvannyuma sizoni yejja. Competition zigenda ba nnyingi nnyo. Naye nsuubira okuwaayo ekisinga ng'Omukama Katonda ye mubeezi. Kasitamba mulamu, nga sina wannuma, nga sina ki. Nja kuwaayo ekisinga ku lw'ensi yange.